nga tebamanyi kasooli, tebamanyi na nviiri za kasooli bwe zifaanana, nga tamanyi na muno gwa kasooli, tamanyi na muti gwa kasooli gukulira ku ki. Olwaleero nzo okubalaga mu nnimiro nti kasooli aba afaanana atya, enviiri za kasooli ziba zifaanana zitya, enkalu n'embisi ziba zifaanana zitya, bwe zituwe ziba zifaanana bamikwano. Kati bw'omukyala ali eyo oba omwami ali eyo ng'olina omulwadde gwa pressure, nga pressure kutawaanya, nga ulcers zikutawaanya, nga sukaali akutawaanya, ngenda kulagirira eddagala ku kasooli ono, obeere nga omulaba embeera yaayo, ebikola byayo, kasooli waayo, tumukola tutya okufunamu ekyo kiki kye twagala. Olwaleero ngenda basomesa nga mbagamba nti kasooli ono omulaba, okwata kasooli ono bulungi nnyo ng'oyagala ng'omulwadde wa ulcers, omulwadde wa pressure, njagala okwate kasooli ono, njagala omususe omuggyemu enviiri zino. Omuggyemu enviiri zino bulungi nnyo, enviiri zino saagala ojja mu kasooli mu kasooli ono omu. Genda ng'onoonya kasooli yenna ng'oggyamu enviiri zino nga nnyingi. Bw'oziggyamu ne ziba nga nnyingi, ogenda zikwata ozireeta ewaka nga njagala oyo omulwadde wa pressure, njagala omulwadde w'omutima, ulcers, kwata kasooli ono, w'okwata enviiri zino, onteremu ebikoola bino bulungi nnyo. Ebikoola bino ogenda bifumbiramu. Kati w'oba omaze nga olaba kasooli mulimu gw'otayagala, osobola omusimayo, njagalako emirandira. Ogenda kutemako emirandira wansi wano, funeko emirandira gya kasooli. W'ofunako emirandira egyo gy'onoogenda giteeka mu sefuliya. Sinakindi, osobola okutematemamu ennyingo zino kasooba ng'olina esefuliya ennene. Njagala nkulage nti nno kasooli ono ddagala. Abamu tumuyitako buyisi, abamu tumulima bulimi, abamu tumulaba bulabi, naye nga tetumanyi nti kasooli ono ddagala. Kati kasooli ono w'abeeredde eddagala, ogenda funa emirandira gya kasooli ng'otemedde wansi, n'otemereko mu nnyingo muno, ofune ebikoola bya kasooli ono, ofune enviiri za kasooli zino, okwate kasooli ono oteeke mu sefuliya. Njagala ofumbe, njagala oggyemu akadomola ka kikalita ttaano. Omala okufumba, obeere ng'onywa amazzi ga kasooli, beera ng'onywa amazzi. W'oba ng'ofunye sinakindi ng'olina kasooli omuto nga tannaba kubeera mu kasooli yennyini, naye nga kasooli muto, osobola nga ekikongoliro kya kasooli ng'ono, nti nga w'olaba kasooli ono nga tannakula, naye ekikongoliro kyayo kiba kikyali kito. Kwata kasooli ono n'ebikoola byako nga bw'omulaba, mutemetemeteeka mu sefuliya. Beera ng'onywa buli lunaku, buli lunaku, buli lunaku. Beera ng'onywa nga ogezaako okubeera ng'onywa bino ebikoola bino byonna. Bino byonna kambabuulira eddagala. Mulimu abawala abali eyo, mulimu abakyala abali eyo, kabe bakyala bakulu. Naye ng'omubuuza nti enviiri za kasooli ze ziriwa, n'aba nga tazimanyi. N'amugamba mbuno, kale mbulira, njagalako ku mirandira gya kasooli nga nagyo tagimanyi. Naye kati nzizo balaga nti emirandira gya kasooli gye gibeera mu ttaka, wano bino byonna ebikoola tuba tukiggyeyo, tusangayo emirandira, then tutematema. Bwe tumala okutematema, ne tuteeka mu sefuliya yaffe ennene, ne tubeera nga tufumba. Then we tufumba, bwebanga eddagala eryo liyidde bulungi nnyo, gw'omulwadde w'omutima, gw'omulwadde wa sukaali, gw'omulwadde wa ulcers, gw'omulwadde wa pressure, gw'oba olina okunywa ku ddagala lino. Saagala ongambe nti omutwe gunuma ate onywa eddagala lino, nedda. Wabula njagala nga oli mulwadde weze endwadde zemenyeeko wammanga, ojja kulaba ng'okola ki ng'oterera. W'oba tobifunye bulungi nnyo, osobola okuddira, osobola okulaba enviiri za kasooli zino, oziteekemu ebikoola bya okra. Okra namusomesaako, oteekemu ebikoola bya okra, obeere ng'obeera nga ofumbira wamu n'ebikoola ebyo, n'ebikuta bino nga binene, mulimu abamu abatasobola kufuna bikoola nga bino. Mulimu abamu nga tasobola kufuna nviiri nga zino. Naye nga w'oba ofunye ekimu ku byo, osobola okufumba n'obeera ng'onywa. Nagambye omulwadde wa pressure, omulwadde w'omutima wa ulcers, bwe bityo benjagala abeera nga bakola ki, bakozesa ku ddagala lino. Omulwadde w'omutwe lubuto tokozesa ddagala lino, naye lino ndiragiridde baaki, ba pressure, ba sukaali, ba ulcers, bwe bityo bendagiridde eddagala lino. Njagala nkulagirira eddagala lino, tino tolowooza nti no ligenda dinywera mu lunaku lumu, nedda, ogenda dinywera mu nnaku eziwerako, oba wiiki, oba wiiki singa bbiri. Obeere ng'onywa buli lunaku, buli lunaku, akadomola ako wekaggweramu, ojja kulaba ng'ofunyeewo enjawulo. Muleke gamba nti no tewali eddagala lya pressure. Eddagala lya pressure gye liri, lwakuba ffe abaddugavu tetumanyi kola ki,
tetumanyi kunywa ddagala bakuweddaga twagala nnyo okweyunira empeke. Empeke terina kyegenda kuyamba. Gwe kasooli gw'ogenda ogenda mu nnimiro ogamba omuntu oba gwe kennyini omwerimire gwamwerimira omugyeyo kubanga tosobola kungamba nti no maama wange ayina obuzibu sijja muwa kasooli ng'ono kumuwonya. Ekikolo ekimu bwe kiti tekikulobesa ku maama wo kufa taata wo kufa nga weekiri olw'okuba nti kasooli wo. Nedda obulamu bw'omuntu kintu kikulu nnyo lwakubafa abasinga twagala nnyo amalwaliro naye nabagambye tukozesa ekintu ekiri nakyo mu bulamu obwo onywa eddagala nga lino oyinza okweka nga onywedde eddagala nga lino naye ng'ate biwonyezza ebintu bingi nnyo mu lubuto lwo bye tutamanyi ekibumba akataago nga oluusi bibiwonyezza ate nga ggwe oyagala omira ekintu kimu kya mpeke ekigenda okujjanjaba omuki omutima oba ulcers naye bw'oba okutte lino eddagala n'olinnya kitegeeza ogenda kunywa eddagala lino bw'omala okunywa eddagala lino ligenda kuyamba bingi mu lubuto okugogola emisuwa olubuto oluba lubadde lukulumaaluma kale ekintu ky'olaba nga si kituufu mu bulamu obwo kigenda kuba nga kikola ki kikuwonya gwe aba adikozesezza oba nga tobiraba bintu nga bino osobola okunkubira ku nnamba yange eri 0758386888 beera ng'onkubirako oba si kyekyo 0758861228 beera ng'onkubirako amannya weegali awo senga face bisambi bitereka obeere nga onkubirako ng'oyogerako nange tebakubuzaabuza n'ogenda ku nnamba endala kuba ku nnamba yange eyo yennyini nze nja kuba njogerako naawe ku bintu bya kasooli bino oba okwokwongera okutangaazaamu mulimu oli nga ye entangaazaamu yeye ng'ayinza okugamba saakitegedde bulungi nziriraamu nja kukuddiramu nkusomese bulungi nnyo obeere ng'okola ki ng'obeere ng'okitegeera maama wo oba taata wo oba mwana wo oba ani yenna awone aleme kuba nga tawonye olw'okuba nti nno obuzibu bwe butini bwe buti njagala awone okitegeera mukwano so amannya nze senga face bisangibe bitereka gusaba osubscribing jimpeere ekigalo teweerabira nkola ku bagole gw'omukyala ali eyo ogenda kwanjula ogenda kufumbirwa jangu ntuukirira oŋŋambe nti senga nkubuulire njagala eddagala bweriti ne bweriti njagala kamuwoomyamba nako gw'omusajja nga tolina maanyi ga kisajja kubira ku namba zange ez'olabawo wansi gw'omukyala nga gw'ogamba amazzi siina kubira ku namba zange ezo z'olaba wansi gw'omuntu yenna ng'oliawo ng'ogamba kirwadde ne bwekiti kinnuma kubira ku namba zange ez'essimu awansi nnyinnyonnyola nja kuba nkola ki nja kuba nkutegeera assalamu aleikum.